Muntaginge le buli muntu yenna yenna agamba nti tetulina kudda mu kalulu nga kwotadde kano Dokita Kizza Besigye. Muba taginge bonna mpuliriza bulungi. Museveni ayagala kukyusa buyinza bwa ggwanga lyaffe. Naye omuntu ayimiridde mu nteekateeka ze ye Kyagulanyi y'abayimiridde mwawo wakati. Kyagulanyi akaseera waagambira nti sidda mu kalulu buli luggi lwa Museveni luba lumaze okuggulwa okukola enteekateeka ze nga bw'ayagala. Kankubuulireko. Dokita Kizza Besigye bw'oba otugamba nti tojja kugoberera Kyagulanyi ng'agenze mu kalulu. Ojja mugoberera ng'agenze mu nsiko. Lwaki oyagala okugoberera civilian mu nsonga z'ekinnamagye ng'ate gw'oli munnamagye? Leka gwe munnamagye gwe tuba tugoberera kuba gw'obimanyi wayingirako ne mu nsiko. Waliko ne mu nsiko. Ye lwaki kati enkola zo zonna zonna oyina zoogerera mu kugoberera Kyagulanyi, kugoberera Kyagulanyi? Bw'oba toyagala bantu bagoberera Kyagulanyi kuba malamu maanyi nti Kyagulanyi pulaani ze tezijja kukola. Lwaki gwe? Lwaki tebagoberera gwe? Yingira ensiko otugambe nti bannaye ndi wano. Oyagala gezaako tugamba nti emyaka gyonna gyonna gy'ovuganyiriza Museveni wali okuumira Kyagulanyi ekifo. Kyagala otugamba nti gwe wali olinda. Lwaki tewayingira nsiko mu kusooka? Kale twali gamba nti idea y'okuyingira ensiko gifunye kati. Lwaki tonnagenda? Lwaki oyagala ogendeyo na Kyagulanyi? Musajja gwe va mu katemba. Weesonyiwe katemba. Bannayuganda tebakyali bali eri abakadde be mwabuzaabuzanga. Kubanga tolina ngeri gy'oŋŋambamu nti oyagala kugenda mu nsiko era ensiko yejja kukola. Ate oyagala kukola kibiina kya byabufuzi. Lwaki tokola kibiina kya buyeekera? Ngamba gwe kano Dokita Kizza Besigye oyimiridde watu kusange tukwate mundu tujjeko Museveni tuve ku bya Kyagulanyi. Naye bw'oba olowooza nti olina vumirira bya Kyagulanyi ebyo bifu, Kyagulanyi yennyini yabagamba nti buli alina idea yonna ng'olaba eneekola okujjako Museveni gikozese. Lwaki olina vumirira idea ye? Gukozese yiyo akukutte bigere. Kyoyagala okuŋŋamba nti akukutte bigere. Abantu bonna abasinga ovuga ekintu kyate tudda mu kalulu tetudda mu kalulu basooka kubeera be SFC ng'okola vidiyo ne bagamba ebyo tebijja kukola mpozi nga mukutte mundu kati omuntu gw'olwanyisa ate akugamba ntya engeri gy'olina omukubamu oba mulowooza kyetutegeera basajjammwe ye kati ogaana Kyagulanyi ogenda mu kalulu sanctions zonna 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 oba akazito konna konna ke batadde ku Museveni bakamutaddeko nga basinziira ku bujulizi obwava ku kalulu akaggwa era n'ensonga lwaki Kyagulanyi akyayimiridde w'ayimiridde ayimiriddewo ng'omuntu eyavuganya Museveni kubanga Museveni ye tajja bulwa bamuvuganya onoogaana omuvuganya jaleeta bakatumba oye bamuvuganye ate Katumba oye bwanaaba yamuvuganyiza kitegeeza ne international community era omuntu avuganyiza yaba ayina se kati Katumba oye bwanaavaayo n'agamba ebivudde mu kulonda mbikkiriza teni Museveni oba omaze omuggulirawo kyonna kyonna kyakola ki kyayagala obbala oba mulowooza tuli basiru mmwe ekyokukwata emundu tetukigaanye kubanga Kyagulanyi ekibinja kye si kyekyokka ekirwanyisa Museveni Museveni waliwo n'abamulwanyisa bali mu gavumenti ye munda jebali waliyo n'abakutte mundu era olwedde jebali waliyo n'abalina bye balinze era jebali lwaki gwe oyagala okukozesa lwaki oyagala kuvumirira olina vumirira nkola ya Kyagulanyi gwe okutuukiriza eyiyo tetugenda bikkiriza wavumirira Kyagulanyi okulinnya ennyonyi naye nga Kyagulanyi buli waalinnya ennyonyi ankubira biki Kyagulanyi buli waalinnya ennyonyi buli Kyagulanyi waalinnya ennyonyi sanctions bazongera ku ki ku bwa government officials ba ggwanga Uganda abakoze amanyanga n'ebikolobero saawa zino ebungereza Museveni bapulaninga ngeri yakumujja ku parliament bibadde mu kamera mwinanga mubiraba. Tegenda tusiriwa zaffe tulina bye tulaba. Tetugoberera Kyagulanyi lwakuba tetutegeera. Era twejjusa nti gwe twakugoberera tuli basiru. Naye Kyagulanyi bwe yajja yasooka kutubuusa. Ne tusooka tugeziwala. Bwe twamala lugeziwala. Saawa zino tugoberera ebintu nga tubimanyi. Munnange bw'ati ateekano Dr. Kizza Besigye bwagudde mu mbi ezimanyikiddwa nga eza Omaru Kisekka. Omaru Kisekka oyo nno amazima ge gali musa kubanga ekyamazima mwenna batera okugoberera information y'omwana ono gyatera okutuwa tugireeta ku Shalom Television Uganda era oluusi ne tugikwaganyako ebirowoozo naye ng'omulaba ebiseera ebisinga buli waavaayo aba ayogera mazima kati nkakasa nti awo ensonga zitegerekese bulungi nnyo. Bw'oba olina kyotusobola kiwabula kiteekewo mu comment section yawo tugenda kubeera nga tukikusomera mu video yaffe eddako oba mu video yaffe yonna yonna eddako gyetugenda okubeera nga tuteekayo. Gw'omupya subscribe yanku the channel, subscribe yanku channel eno kwate ku kidde ate obeere nga buli ketufuna naawe buli ketuteekayo nga naawe okafuna bulambalamba nnyo ewatali kubeera ng'onyigirizibwa mu ngeri emu oba endala ate naawe oliremu abalala. Eno Shalom Television Uganda, mwebale nnyo. In the dark.